The challenge to children is that they are learning good manners where they don't see even an example to copy from. Tibambi ekisomooza ky'abaana tibali mu kubalya nga bafuba okuba nga bayiga empisa engeri gyeneeyisaamu naye nga tewali kyakulabirako kirungi eri abantu abakulu. Yes, abaana basomesebwa oba bayigirizibwa yiga okwambala bw'oti, yiga okwambala obulungi, yigira bw'oti. Naye bambi bali mu exposure oba bali mu abantu be balaba abambadde obubi. Kati nga kyewuunyisa nti abaana bano batawaanyizibwa. Kiki ekituufu? Kye babagamba kirala ne kye balaba ku bantu nga bakola kirala. Kale bambi njala okugamba nti abaana bano bayiga nnyo ne exposure. Kiki balaba? Kiki ekiriwaawo? Kale training nga omwana wo gwe mugambe ekituufu si nsonga abantu abalala abalaba bulala nga bambadde bubi ye akole ekituufu kuba mwana wo. Second is voice, Frank Sebata, life coach, motivational speaker on Fetch TV, mutuba na mutwe, beira na magezi, atuno munafe, Johnny Nestates, wa mataka, sangiwa wa kisoku, mango shade, mukubireko, ya chasuze mbia mataka, au kunambeze nyini nyini, atuwa sorusu yangu, wela ku YouTube yangu, his voice, Frank Sebata, weba rinyo.